mwabale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Nzise gaba Morishid. Itakunamba ezili ya wansi. Ujia kujanjibu wadu wa ulcers, pressure, sukari. Amanya agali bibu kanga. Na abasajja kusaidia ekisenge. Atabitambula bulungi. Batawanyizibwa obulwadde obw'omugejjo, oyagala kusala mikono gyokka, kujjako lubuto, osobola okubeera ng'ojjanjabibwa, n'oba oyagala kusala mubiri gwonna. Eddagala lya abo, lirina side effect yonna. Lyettanire, lijja kubeera nga likolerako ddala bulungi. N'abali ebweru w'eggwanga, lisobola okutuukako mu nkola eya delivery. Kati olutalo, olusaanikidde social media, nane ku mainstream jeruli rira Tashi Hubby, Zahara Totto kosa ne Shami Mayanja. Kali waliwo tiimu eno ya Shami Mayanja yegatiddwako Tashi Hubby ne Zahara Totto eri gyali aina abagenda maso n'okubeera nga bamulwanirako. Jukiro yasobola postinga mu comment section n'olaba nga bamusupportinga ate n'abasaidi yeeno ne balumba ono ne bamutabukira mu comment section. Byatandika wali eri nga Zahara Totto alumba Shami Mayanja omukyalo oyo aina ekivulu byantalo ezubeda byantalo aina ekivulu awo namukwakula ku Serena Hotel. Munnange mu mbeera bwetyo mu kumulumba n'ono tasirika n'agenda maaso n'okubanga naye azza omuliro. Kale mukuzza omuliro, Tashi Hubby naye n'abyeyingizaamu. Nja kiyita ku byeyingizaamu. Okategeera kuba si yeyeko omukyala n'abalala baali babiraba. Ne munnange bondooza ne basirika ne bagamba, buli muntu aba n'emize gye, tetujja biyingira munnyo. Kati ono n'abyeyingizaamu. Mu kubiyingiramu, nga omanyi nti bw'oba okola ku leediyo oba ku ttivvi, bakuwayo essaawa emu oba bbiri z'okolera. Kati olutalo we luggwa, kitegeeza nti kulina okubaako omuwanguzi n'awanguddwa. Kati olw'okuba nti ku ttivvi ne leediyo osobola okuba ng'okolerako essaawa emu oba bbiri, kitegeeza nti okusobola okusigala ng'olwana olutalo luba lulina kudda ku social media. Social media eno oli wa postinga abako ne ba diehards be. Kale ate n'oli gwakoona naye ayina ba diehards be, kitegeeza abo oli bagenda kuva eri balumbe mu comment section batabuke bawemule bavume n'ebirala. N'abono balinde eri nga postinze bajje mu comment section bavume bawemule aneebirala. Kati kakati buli muntu alina obukyamu ate era buli muntu alina ensonga ye lwaki yeeyisa bwatyo nga bwe yeeyisa saawa zino. Zahara Totto embeera ze omanyi mulimu abantu wano be tumanyi nti ono ye yeno karakta ye bwatyo bwakola ebintu bye kifuna bulungi nnyo. Ale ne mumeramu n'abantu nga ye ekyamazima engeri gye yeezimbyemu ate yanjawula okubano. Kale bw'otunuulira karakta ya Shami Mayanja n'otunuulira ne Zahara Totto zendaba bagwa mu karakta y'emu etya. Zahara tasirika, Shami naye tasirika. Kiregeeza nti oli bwe yayogera we expected ono okwanukula kuba naye aba talina kyafiirwa. Kuba twali gambye nti omuntu ayinayo ekivulu babeera bamuvumye babeera bamwatakinze kakikozesenga public sympathy ebyo ebisooka biyitewo. Naye ate w'atakinga omuntu oli omulala business wise gw'oba tofudde ku ki ky'ogoba wabula ate oba ogenda kwesalako audience osanga eyali badde eva ku side eno endala. Omuntu wabanga akola ebibi bitya, omuntu wabanga yeeyisa atya, tabulayo bamwagala era oba oli awo ogenda olengera nga waliwo abamugoberera
nawa muagara. So, kati kusaidia ni ya business, benamina tusoka netubie sonyiwa, netubiteke bali, uruvanyuma, netuyoka tulaba, ibididida. For example, alien skin, yavayo, na ayogira, benamina bia ayogira, ilaba nebala ganga, wibamu chaye, nebi dara. Nebo ba promoter abali ku ground, bama nyanti, achari na amasanyarazi. Era wetegereza nga sawa zineno era akyali omu ku bayimbi abasinga bookings bw'okola ekivulu kyo nga aliye nitaliiko ojja kwekanga nga munnange numbers zeesazeemu ko so kati babino ne basooka babizza ku bbali ne bagenda n'ekiriwo oluvannyuma bali birabo olulala okategera bulungi nnyo kati ne kino we kiri ono yali badde osanga akimma amazzi Na ya atefe tuwa chisubi la teja kwa nukula uluwa kaka isewu. Chaburo njinyo. Kati, bina mene mena, webibere deo. Nzenda bila dalanti china, oliwe chamu affecting ila muko wali ya katono. Ate nono Tash, china we chamu affecting ila. Wakarege ila. Ono mchala, yakola kwa wali eri mlaivu waya, kuspark TV. Na avayo, na agenda, kweni biesi. Uyo kusanyuka. Atalaza ama TV ya genja huo. Mkazi watu osobolo kubela anga. TV joliko. Urusi josoke deko. Wabasi josoke deko. Na yaba ndukeba kutegere. Dechitegeza. Uchai na chozi imba. Kati. Chama kuru nyo. Obuta nyigira nyo muntaro. Obuta nyigira nyo muntaro. Na chochi ina chigasa. Eri CV yojoli mkuzimba. Nkugamba bine bigambo nti oli asobola postinga bya postinga kati nga we nabirabye agamba nti wetundire mengo wetundira simeka kasubi ne wetundira wa gwe amazimo ogamanyi kisobola okubanga si kituufu ne golowooza ye yakisomye agenda kufaayo okumanya nti bino bakuwaayira okategera bulungi nnyo agenda kufaayo okumanya Oba bakuwaira kitegeeza ajagenda n'ekyo nkugamba bino ebigambo n'olutalo lw'oliddamu okuyingiramu n'omuntu omulala taliba na bwino yenna yenna ku ggwe wabula ali kwata biri oli bye yakugambye n'ebyo alikozesa okulwanyisa kitegeeza ekintu ekyo nga kikalako ekintu ekyo nga kikalako so singa wasirise No wendoza yongayo wajiwadde. No silika no bivamu. Information yali badde etuuka. Na yebo ogena maso nga olia yogera. Nao yanukula. Olia yogera. Nao yanukula. Atobo inalaini erijo osaze. Kutegera. Obo inalaini erijo osaze. For example. Wanatuina abantu webasinze okwogerera ebigambo ebibi. Bebasazeeko ebigambo ebibi bebalangidde ebigambo ebibi batya Charema namakula bamwogeredde Diana nabatanzi bamwogeredde nabalala bangi babwogeredde olya bulungi nnyo Florence Nampijja nabalala naye nabatanzi bwe bamwogerera ebyalwasa byabeerawo nabeerawo nabeerawo paka kati buli muntu amutunyaga mu mukazi we mutegeevu Mkazo ti yaba kuchia ya nukula. Echitibwa che ye nga ye. Niki standinga. Kitegeza achi. Singa ya geza ako. Okuwa nukula. Osanga teba alimuwa iliza. Ebirala. Nebo ya sirika. Noli ya mruwanyi sanagamba. Ninganga alwanyi sebanga. Kamweso nywe. Tufuna bulunji. Kati mumbera bwetyo. Oli. Mubyayo gede. Sisu bilanti no chukumi kuchukumi wadina bivabichamu. Wabae bitufu imtuno tunu. Oburi yao. Nganomu la lafudeyo. Ngaku wako bujulizi kubintu ebimu. Aso kubela nga mupange. Kubanga wadala. Kati ulunga bikula. Oleo rade mamu teka ko image. Nti malaya. Oka ulea bulonji nyo. Nti ya zara zara. Tamanyi batata babana. Nti chino na chino na china hakuna manebi lara. Oshulia. Chitegeza ye already mwachi muteka. Era nawe wobota andika. Orutalu.
bibamu teka keda biota andikideko nao kumutekako cheba dengeza kukulaga inti nawe sawa zino bibali mukutekako era nomulala biari tandikirako oba bitufu basi bitufu for example ngoli wana gavanti Zahara Totto tamanyi batata baba nabi nenga chisoboka tabamanyi abamanyi kati nawe watandika nti kino na kino na kino na kino kifuna bulonyo nyo kisobanga si kitufu ngechamazima okuwayira naye olo kitandika okukalako no mulala alitandika olutalo aliyongereza ku chiri at the end of the day gwafirwa ekirala ekibi kati ate mu involvinze mu TV stations oli alangira TV eno kitegera bulonyo nyo bwalangira TV eno tekikosa gwe muntu wabula chikosa management. Chikosa management. Olutawo lunenu, lui nzo kuunzika. Nga management ekuyise. Negama munango, lwe nsonga bweti, nebweti, nebweti, nebweti. Wakategera bulunyo. So, kati singa vela we chituuseo, edobozi lio, onaitawa, okulitu useli abantu bamanye. Kati soko mulimu gogunyweze, ogutwale nge chatika obere kogo obereze ebisigadde binaba byaluvanyuma okiwulira tolwana nga ntalo zitalizi zo tolwana nga ntalo zitalizi zo lwane ntalo zola bantu zigenda kuongerako banna Uganda buli muntu akulira mu family yiye toyina kyogenda kunnyonnyola muntu achuse nga tayagala kuchusa. Omuntu aweze miaka asatu. Goroza kichogeno mubulirira. Chabata mubulirira angako. So, mumbela wetyo. Kati olinge ya tanku domu tanku ule. Obange ya tanku domu tanku ule. Ensonga joyo gera ko. Esobola okubeera nga ntufu. Joyo gera. Nenga sikuwe muntu omutufu ino kichogera ko. Kubanga. Integera za mwesu bulo kubera nga tezenkana. Yenga ile bintu wabira bila nti bitufu. Nao ngoina wabira bila nti bitufu. Chovola banti. Era mwekaba nyamu. Na wabira wabaku supportinga. Na yate. Na ina wafunea wabamu supportinga. Na eju kila chinechintu. Fitubade wanumu media. Ile bintu tubirabi. Omuntu ne wabira mchamu atia. Nga ineri nyalia zazimbi okuve mabega. Chizibu nyo kumuja ko funny base. Chizibu nyo okumujako fani besi ye. Bali baba bera bategero yonga bamu tegira. Katigwa wabanga ina fani besi ya bantwe mituwale itano. Nga gozi mbocha ina fani besi ya nkumi itano. Kabulaza. Gosubi lati jine itano. Ogena kunyo nyo ya jitegere choyo gera. No. Chinegeza. Aba. Aina kubisa nyana muntu. Webe nkanya grade. Katigwe. Oja kwesa anga. Nga nene entono jolina, ataji sani kide. Fema uri netula banga gwe mchamu, nenga ate gwe mtufu. So, ebintu byakulowooza, ebintu byakubaza, ate ebintu munnange tofiririra. So, katinze njagada kuwa ndooza yange, gwe na ndaba, okusinzira ebintu nga ebintu nolira. Walo na chidwe cha chabatelo kulangira Zahara Totto ntia ina abana bichi. Kati omuntu bwabanga alina abana. Hai no mulangiro wa malaya. Awobo limbiemu. Shitegela. Sele bisinga wa malaya teba zara. Hare chokubili. Omuntu ye na. Ngaron na vayo tulagamu sajantono ye muami u. Nawe tukubela kone kweshoni maka. Rwaji tolimu fumu. Lwaki toli mufumbo oli kale aina abaana ekiraga nti nno aina obuvunaanyizibwa ne waba kale aina byayogera ne byakola bwati okufuna yakasente aina kyagenda okatwala tegera bulungi nnyo kati gwobeerawo nga toyina gwolina kitegeeza n'abantu bajja kubeeramu ne question mark bagamye gundi lwaki yitafumbirwa kale oli yazaalako kati anonyiza abaana be kyakulya. Hayo achono tafumbirwa ngatatu sizo kufumbirwa. Kale oje kuleka nganga amafumu agasinga gakubwa gadda joli. Nejukira kalike nkugambie
Oli fani besi yeba nyingi. Ateji oba wetaga. Kubamu maule tulanila fani besi yetia. Bumanga mwena mwena mkona show za rugambo. Muwele za rugambo. Fani besi yetia. Eji. Emu. Katibuwa yemu. Waluwe ya tamiroli. Abantu mtu waleta nwa mutamira. Banae katugenu tulabe gundi. Banae katugenu tulabe gundi. Nawe inawo etanozo. Ngetanezo. Waliwo ogumwe chitundu oguveri neguja na okulaba kati bwe gukulaba guno ogumwe chitundu ngolumba olumbo wabwe olumbo wabwe nga nagu gukola ki gotofirwa neyo TV ebera efirwa mu ngeri emu obendala so muri bachala abachate banyuma kubera mu bintu bibito byantalo tebanyuma kubera mwezo sikando mulekirao kweweleze ebigambo kubanze mbabulira olira chaina cha kufirwa teriche mugena mugamba kipya naye ateye byagenda maso nokubanga bwina atuwa atalaga mupya ateka nkubulira engeri bwino no jatambulamu bovumo omuntu wabera wabatakwagala nga bakubira simu nga bakuwa bwino kono omuchi tegera bulungi nnyo. Oli akubiranga gambo yo Tashi omulaba. Kino na kino na kino na kino na kino. Oli olw'okuba nti alina eddoboozi erigenda ewala ng'ateekawo facts. Okamanyi. Ate byani yabimugambye bitegedde atya. Kumbe waliwo abayagala dda okulwana naye nga tebalina ddoboozi. Kati ebyo ye baabimukolaakola dda. Waliwo awo n'omuvubuka yavaayo n'agamba nti Zahara Totto afuka ku buliri n'ebirala. Kati ye buli kimu bakimugamba. Kati ate gwe buli kimu kipya. Ensi byebadde temanyi bye bakuwaayidde ne bye boogedde osigalwa olina ky'okosebwa ku sayidi emu oba endala. Eyo ndowooza yange. Naye nga nze mu bino nzisiina gwe nsapootinga nti ono oba ono just njagadde kuwabula. Nze segaba mu Rishiti.